Embeera y'ebyenjigiriza mu Busoga ewaliriza abakulira ebyenjigiriza mu ggwanga nga bakulembeddwa minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Sseninde okulambula amasomero mu kitundu kino. Basookedde ku ssomero lya Naluko Primary School erisangibwa mu disitulikiti y'e Iganga, ng'eno abasomesa bajja lwe baagadde ate nga ne lwe bazze oluwandiika mu bitabo nga bagenda tebasomesa bayizi. Minisita Sseninde abuuzizza abayizi basanze mu kibiina ebibuuzo eby'enjawulo okubageesa ne balemererwa okubyanukula, era abasomesa batunudde ebikalu nga minisita abakunya olw'obutabasomesa. Minister for State for Primary Education. Yes. Mr. Kasanda. Week? We are in week 8. We are in week 8. Show me week 8. Bano beewozezaako ng'abayizi bwe baava edda ku by'okusoma ne badda mu kutema ebikajjo. That means when you are teaching, you don't evaluate. Is that how we should be wasting time? But you think you will not be able to? You don't read. Abakungu ba disitulikiti babaze buli mwana ali mu kibiina okumanya omuwendo ogulimu n'abo abateekeddwa okuba mu ssomero, n'oluvannyuma minisita n'atuuza olukiiko lw'abasomesa n'abanenya olw'obutakola mulimu gwabwe ate nga gavumenti ebasasula. Buli bibuuzo lwe bikomawo ebya P7, tugenda okuzuula ng'abantu abava mu Eastern Region bakoze bubi mu ggwanga lyonna. Abasomesa mu kwewozaako bamubuulidde ebizibu bye bayitamu, ng'abazadde obutawa abaana kyamisana n'okufumbiza abatanneetuuka, nga kye kiviiriddeko omuwendo gw'abayizi okukendeera. Abaana baffe babeera ku masomero, n'abeera ku ssomero olunaku lwamba nga tafunye kyakulya. Obuzibu bwe buli nti kayiri bali kutoola abaana abali mu myaka egijja ku isomero, bajja okutema ebikaado, bajja okusimba ebikaado. That is dangerous eri Busoga, that is dangerous eri Luuka as a district. Kyova bona twena nga district twavaayo twataawo ebintu bibiri. Tutambuddeko ne chairman ono mu bantu abo, home to home, abo ab'ebizibiri abo, naye tebakkiriza. Obalaba bali kukkiriza nti bagenda kubikola, naye tebagenda kubikola. Maama wange, nkubuulira, kujjako ng'olina ddagala obanga ozze nakatonda wana mwabo. Amasomero amalala ge batuuseemu kuliko Wagodo Primary, Nababirye, St Kizito Kawagga ne Nakabondo mu disitulikiti y'e Iganga ne Luuka. Era obwedda gye batuuka basanga abazadde babalinze dda ne balumiriza abasomesa obutakyabeera mu masomero n'abalala ne bategeeza ng'abaana baabwe bwe babalemedda. The community around benda a lot of sensitization, kubanga kiboneka nti okusinziira bwe mbona abantu abasinga obungi, most of them are dropouts, bakoma mu byina P5, P6. Minisita anenyeza abazadde olw'okwesuulirayo ogwa naggamba n'alagira abakulembeze ba disitulikiti n'ab'ebyenjigiriza okukwata abaana abakola mu bikajjo n'ababakozesa, kubanga kye bakola kimenya mateeka. Kubanga ekyamazima, bwe tuba nga twagala eggwanga lyaffe likule, tulina okufuba okulaba nga tukubiriza abazadde bategere obuvunanyizibwa bw'okusomesa omwana. Obuvunanyizibwa bw'okusomesa omwana si buvunanyizibwa bwa gavumenti yokka, si buvunanyizibwa bwa Pulezidenti Museveni, si buvunanyizibwa bwaffe ffe. Minisita era alabudde n'abasomesa basimugayaavu n'akubiriza n'abazadde okuwanga abaana baabwe ekyemisana. Abaana abamu balemeddwa okujja ku ssomero kubanga omumye ssente ez'okulya, kati alina agenda akole 1000 asobole wakiri okufuna kyanaalya ku ssomero. Abudu Muwonge yakusakedde guno ku lwa Bukedde TV.